Omuzungu agamba, for every action, there is an equal but opposite reaction. Ekintu kino kitegeeza ki? Bw'ojja n'okuba munne ngumi, eyo action. Obusungu bw'omuntu bw'agenda okuwulira bujja kuba bwenkanankana n'obuzito bw'engumi gy'omukubye. Bw'omusisirizaako akasisirize era mujja kuba light. Naye bw'omukuba engumi ya serious, obulumi oba obusungu bw'agenda ositula munda mu ye bujja kuba opposite nti buno buli emotional, kino kyewamukube kiri physical. Naye agenda kufuna obusungu obuli equation obwekwetinga ku ngumi gy'omukubye. Nolwekyo bwobanga okola omuntu ekintu tomusalirangawo outcome oba engeri gy'agenda okuwuliramu. Abamukuma okola munne ekintu n'ogamba waatajja kifiiringa nnyo ajja kundeka. Obuzito bw'ekintu ky'omukoze bwe buzito bw'obusungu bw'agenda okuwulira oba bwe buzito bwa revenge gy'agenda okukolako kiringa kukola mirimu. When you input a lot of energy, you get a lot of success. The action is working. The equal but opposite reaction is success. Working is physical energy. Success can come in the form of paper cash. Bakukwatagana bulungi. Nolwekyo, bw'obanga ogenda okukola omuntu ekintu, manya nti obuzito bw'ekintu ky'ogenda omukola bwe buzito bw'obusungu bw'agenda ofuna. For every action, you get an equal but opposite reaction. Tukwatagana bulungi. Ugambye nti emmotoka bwe zeetomera abantu mu mudda mu maaso, tukwatagana bulungi, emmotoka weesiba omulungi ogumu mwesika mudda maaso. Ono breshi ngeri gyagirinnyeemu, bwagirinnya omulundi gumu, is the amount of force yemu gye mugenda ofuna nga mudda maaso n'okudda. Kyova nti abamu bwasiba omulungi ogumu abamu muyita mu mmotoka ne mufuluma. Bwasiba empola era mujja kwesikamu katono mudde mu ntebe zammwe buli omu. Tukwatagana, fu buli kintu ky'olikola kigenda kuzza baaka fire akyenkana. Naye nga ye mulala kigambye nti omuntu osobola omukola ekintu n'olowooza ntagenda kunyiiga nnyo, kumbe ye akiwulidde bulala obuzito bwawulidde muli bulala, n'akuwa reaction endala n'onyiiga namukoze katono nankola kino. Tewamukoze katono. For every action, that's the action you took against that person, so you also receive the reaction from him. Tukwatagana. Lwekyo twasoma ebintu bino mu masomero, baabi tusomesanga babikwetinga ku machines only, but these things equate in real life and they work as principles.